kooti ya Masaka ezemu okutulo kuwa abantu ababiri okuli Moses Makumbi omusamize w'omugaga Katoka Jubi n'omuyambi we Dennis Kabuye ekibonerezo ku musango gw'okusaddaako omwana Mpase Mirembe. Ekikolwa kino kyaliwo ku kyalo Kayuji mu ggombolola ye Nnyendo Mukungwe nga 23 omwezi ogw'ekkumi 2017. Omuwabi wa gavumenti Noah Kunya asoose kunnyonnyola mulamuzi Victoria Nakintu Katamba engeri omwana ono gye yasaddaakibwamu ng'ebitundu bye eby'omunda ko n'emikono n'amagulu byasalibwako ekintu ekitali kya buntu bulamu. And some organs removed and the remaining part thrown to the dogs. Ono wano wasinzidde n'asaba omulamuzi abakola ekikolwa kino bawanikiwe ku kalaba oba basibibwe mayisa olwo abalala babayigireko. If court, my lord, is not willing to award the death sentence, which we believe is the only appropriate sentence. Choka plida wabawawabiru Alexander Lule, nchima wakanyizo kusaba kuwa muwabi wa gavumenti, bwategeeze nti omu kubasingisiddwa musango, Makumbi Musajja Mukulu, atuludde emyaka era nga wabuvunaanyizibwa, ng'alina bakyala bana, n'abaana 7 bw'atyo n'asaba, baweebwe ekibonerezo ekisaamusaamu, basobole okuddayo okulabirira abantu baabwe. He's a first time offender. He has 4 wives. 71 children. Omulamuzi Nakintu awaliriziddwa okuyita bazadde b'omwana Mpase Mirembe eyasaddaakibwa nabo babeereko kye basaba kkooti nga wano Moses Kalangwa kitaawo w'omugenzi asabye kkooti ewalirize abasibe okuleeta ebitundu by'omwana bwe bye bamusalamu asobole okubiziika. Sawa, bampe kkooti ebitundu by'omwana wange bamuggyako ngende njase kkooti enzikirize ngende njase entaana tuteekeko ebitundu bye bamuggyako tuizike, tuumule, numa nanga umeme Mirembe. Mbadde nsaba, babasadide, ekibonerezo nga kyakufa. Mu kubawa ekibonerezo omulamuzi Nakintu ategeezezza nti okusinziira ku ngeri gye batamu omwana ono ne bamusalako emikono, amagulu n'ebitundu by'omunda ne bitwalibwa ko n'obwongo kiraga nti bano tebaliimu kaabuntu bw'atyo n'abakaliga babeere mu nkomyo obulamu bwabwe bwonna. The fact that a very young child was deprived of life, the need to protect society, and sentence the convicts to life imprisonment. Kyokka munnamateeka w'abasibe Nkima ategeezezza nga bw'agenda okujulira kuba si mumativu na nsala ya kkooti. Ffe tusigala nga tukikkaatiriza nti obujulizi tebumala. Ndi musanyufu nnyo ey'omulamuzi Nakintu Katamba olw'okuwa Makumbi okusingisa Makumbi omusango. Tuli basanyufu nnyo kubanga baba wadde ekibonerezo ekibajyamu. Myaka 8 gye tumaze n'essubi libadde lyatuggwamu naye tuli basanyufu olw'ekibonerezo kkooti gy'ewadde abasibe abo. Emboozi y'okutibwa kw'omwana Mirembe yalagibwa nnyo ku pulogulaamu ya Bukedde TV eya Fayiro ku mmeeza nga bye bimu ku bibala ebivuddemu okusobozesa famire ya Kalangwa okufuna obwenkanya. Mu kugoberera fayiro eno twatuuse ku poliisi e Masaka ng'eno ebintu ebisinga gye byakolebwa. Mukwano gwange ali Kampala nga ngatya jangwe Kampala nakufunya omusirikale age kutambulira mu nsonga zizo. Jacinta Bwanika yakusakidde kulire lino ku Rabukedde TV.